eddogo lino lisindikibwa busindikibwa. Oyo lubaala asobola okusembeza eddogo gwe omutegeere n'asobola okuba nga ataasibwa ebyo byonna ebyali badde bimutambaala. Yes, oli ku Uganda Live ng'ate tulina omukulu nga agwa mu ttuluba eri abantu abakkiririza mu buwangwa n'ennono ezaffe ezawano eza Buganda. Era agenda baatweyanjulira atubuulire n'ebingi nnyo ddala bye tuyinza okuba nga gwandaba nange akuweereza bye tuyinza okuba nga tubadde tetumanyi ne bye tubadde tuba nga tumanyi okuba nga ate twongera okubitegeera n'okubinnyonnyoka. Omukulu Ssebo Mukama wa weyanjulira abakulaba. Erinnya eryange z'Omulangira Ssuuna Kiwanuka nga ndi musajja mulangira okuva mu Ssekabaka Ssuuna ow'olubereberye Ejjimbo, era nga ndi musajja Omuganda atambulira ku nzikiriza eyaffe ey'abaddugavu, enzikiriza ey'obuwangwa awamu n'ennono. Mukama wange Ssebo, kaakati ndowooza tujja kugenda n'ekibuuzo ekisookera ddala, kubanga ebibuuzo tulina bingi abantu bye beebuuza eyo bye batategeererako ddala. Ekibuuzo ekisooka, kaakati eddogo likwata litya omuntu ng'ate kigambibwa nti waliwo abatukuuma be tutalaba? Ekitundutundu ekyo eky'eddogo, abantu mu nsi okuva edda n'edda ensonga zino eza lubaale zaakolebwanga era zaatambulanga okuva ku bajjajja baffe. Naye lwaki essa lino oba ensangi zino abantu eddogo libakwata nnyo? Baasuula dda ebyo ebyali bibakuuma okuva ku bajjajja baabwe, nti bajjajja baabwe bwe baayonoona ne batuuka ne bazaawa ne bava mu nsi eno, bo ne bagenda ne badda mu bw'embuyaga oba mu bw'omwoyo. Ate abaliwo ku mulembe guno ne tulema okuba nga tuzzaawo. Mu butazaawo, emyoyo gy'abajjajjaffe ne gitwesamba ne giddayo ku lukuusi ne gibeera wala. Bwe gibeera ewala ku lukuusi ne tubulwa obukuumi obwo obututambulirako oba obutuwembejja, nti essaawa eno ojja kwesanga nga n'omwana erinnya lye ery'ekika atya okulyeyita. Bw'atya okulyeyita, omuzimu gwa jjajjaawo gwo guba gwamutuumibwa aba agusambira ddala wala okuba nga tegumusemberera. Kuba bw'okeera enkya omwana n'azaalibwa, azaalibwa n'atandika okukaaba. Gwe yenna ndaba oba mpuliriza, weebuuze lwaki omwana takaabira linnya lya ddiini wabula n'asalawo okukaabira erinnya ery'ekika. Bw'atuumibwa erinnya ery'ekika, ogwo omuzimu gwa jjajjaawe gumulonda, kuba gwe muzimu ye, ne gusobola okuba nga gumukuuma awamu n'okumulambululira, n'asobola okuba nga ataasibwa ebyo byonna ebyali badde bimutambaala. Weebuuza omwana omuto lwaki akeera enkya n'atunuulira omuliro n'asobola okuba nga akwatako n'amanya nti guno gwokya. Eddogo ne lubaale byawukana bitya? Weebale kubuuza. Kuba omuntu ayinza okulumwa eddogo ng'ate nga lubaale yamuluma. Ate oli ayinza okulumwa lubaale n'alowooza nti ddogo. Kati biyinza kwawukana bitya? Weebale kubuuza kibuuzo ekyo. Kibuuzo kirungi nnyo. Abantu ab'enjawulo kye badde nga babuusa amaaso, nti ebiseera ebisinga eddogo lino lisindikibwa busindikibwa. Teri ddogo wali omuntu yali abadde kuva mu nda ya maama we n'akula nti oyo yakula ng'ayina eddogo lye. Eryo eddogo lisindikibwa busindikibwa okuva eri abalabe. Naye ate lubaale kye kintu ky'ozaalibwa nga kyakulonda okuva mu nda ya maama wo, obanga walondebwa okuva mu ddamu bwa mwoyo. Eddogo ebiseera ebisinga liruma abantu bangi nnyo, era n'atuuka okugenda okumulakula eri abalubaale
ne bamugamba nti lubaale yakuluma. Akatundutundu ako katambulira mu nsonga nti lubaale asobola okukuluma naye nga lubaale oyo yasembeza eddogo eryo. Ate ne bukyenkya ng'eddogo eryo lisobola okuvaawo ng'ate wasembeza dda empewo z'abajjajjaabo oba lubaale, ng'ate asobola okulwanisa eryo eddogo. Nti omuntu osobola okutondebwa mu nsi muno ng'olina amaanyi agago ago agayimiridde mu kitundutundu ky'erinnya lya jjajjaawo nga kye nabannyonnyodde nti omwana asobola okukaabira erinnya ery'ekika, naye erinnya ery'ekika eryo lisobola okukulondoola ne lisigala nga likuuma oba ddyo nga ddyo okukuleetera ebizibu ebyo, kuba buli linnya lyalina obusinziiro bwalyo n'amaanyi gaalyo mwe litambulira. Nti bw'osinziira mu maanyi g'erinnya eryo nga gaalina ng'erinnya eryo lyalina lubaale waalyo n'amayembe ag'enjawulo, nga gwe tewasobola kubanga onoonya maanyi ago oba nga tewasobola kubanga onoonya lubaale oyo lubaale asobola okusembeza eddogo gwe omutegeere